Aweta Abdulhab nga yesentebo ekibiina ki producers dealers Mbarara agamba nti enteekateeka y'emyoga bagifunyemu nnyo era yabayigiriza okutereka ensimbi n'ogobeera obulungi enkola ey'okuwola. But we have decided that as executive or as board members, let us run the circle at management level. That's why we have managed to spend less, but even people or members of the circle to gain morale. Bano basobodde okutereka obukadde busa mu bibiri mu bbanga lya myezi mwenda nga baluubirira okuweza obuwumbi bubiri mu bbanga lya myaka ebiri. Minisita omubeezi avunaanyizibwa ku bibiina by'obwegassi alina Kasolo afunye akamwenyumwenyu ku matama mu bitundu by'Mbarara kubanga Abeeno enteekateeka y'emyoga bagitegeera bulungi bw'ogeraganya n'ebitundu ebirala gyazaalambula. Okulaba lw'ensigo baasimba naye mulina okumanya si mmwe mukyasinze, waliyo sako ezimaze okusukka emiliyoni bibiri eyo yonna gy'evudde mu central region n'etuukidde buli wamu. Abantu balina success stories pitir obutasukka 8% ekyo kyekinsanyusiza. Minisita Kasolo abajjukizza obutava ku nteekateeka y'okuwola abantu ensimbi ku magoba masamusaamu kubanga ekigendererwa kwe kulaba nga bammemba ba SACCO bakulaakulana. Minisita Kasolo nga tannabakwolekera Mbarara asoose mu disitulikiti y'Ibanda wabula ng'ebintu tebitambula bulungi olaba kulira SACCO okubinika bammemba amagoba amangi nga beekwasa ensonga ezitaliimu ng'okupangisa we bakolera n'ebikozesebwa ebirala. Singa mubadde bammemba mubawola sente zino expensively mbadde zijja kubayamba. Wange chikenelo chikuru is not the circle to grow. Twagala ba member ibaba soko kukula. Oluvanyi manye sake genenge kula ki. Nze sifu ende bwemba sanga nga mutula muti. Nge wali office. Nenga ye member azimbye nyumba. Mbaka omukyala wa district y'Ibanda asibe government evunane bonna abayonona ensimbi z'emyoga kubanga neza polish model zinzo okuyita mu kkubo lyerimu abantu ne batazifunamu. In your powers. Minister Kasolo akyatalaga ebitundu bya nkole ebyenjawulo okulaba engeri abatuuze gye bakozesaamu ensimbi z'emyoga ezabaweebwa okwekulaakulanya.